Na gambye video eno jinko nereka uka like tusobola kubanga tweyongera yo ojimpere ne comment kundowoza yo ku story ne jemba nkuwadde ngomchala prime minister nabanja byavudde yo nakakasa eggwanga nga we muba ba kulondo omukulembeze mulonde omukulembeze alisoba 24 hours si mukulembeze atera natamiramu atena avako mwatu ate ebipya bigenze ne bizuka ku nsonga yo kubanti omukchala ono Sheebah Karungi Karungi okusinzira ku Fred Kajubirumbu ye bweyavuddeyo n'akakase ggwanga ng'omukulu Jeno Muhoozi ne Andrew Mwenda we babadde mu kikolwa eky'okuba nti babadde bamukabasanya nga beeyambisa aba SFC era mu mbeera eyo amawulire gatrendinze ennyo ku social media ng'era buli omu yeebuza abakulu bano omukyala oyo babadde bamwagaza ki naye ate ebipya ebizuuse okusinzira ku Muhoozi Kainerugaba mwatu yavu deyo ate ye nakola ebibye nga bulijjo ku mukutu ogwa Twitter Muhoozi yavuddeyo nakakasa eggwanga nti yayise ku Andrew Mwenda namu interrogating oba namuteeka mwaka akafo ke basamu aba oba suspect yenna ne batandika omubuuza ebibuuzo ye nga ye omukulu Muhoozi agamba yabuuzizza Andrew Mwenda ebibuuzo ebikwatagana n'okuba nti yabadde agezaako okukabasanya Sheebah Karungi okusinziira nga ku mawulire gasaculating ku social media era mbu ye Muhoozi yagenze okumaliriza nga mwatu byazudde biraga nti Sheebah Karungi story ye ya bulimba oba story ye eri fake tike teri muntu yagezezzaako mukabasanya era mu mbeera eyo ekintu kino kyewunyisizza nnyo bannayuganda era buli munnayuganda n'avaayo ne yeebuuza ekibuuzo lwaki ababiri bano be bavuddeyo okuteeka ennyindo mu nsonga zino ng'ate ffenna tumanyi nti omukyala Sheebah Karungi ye mu vidiyo ye gye yayogera tayina muntu n'omu gwe yamenya linnya naye ate yeewuunyizza nnyo okuba nti bano ababiri Muhoozi ne Mwenda ate bo balabise nnyo mu katambi oba balabise nnyo mu mawulire ku nsonga y'okukwatibwa kwe era okusinziira ku lumbu ye yeerumbuye avaayo n'abagamba nti na mulekera okwebuzabuza Andrew Mwenda bamutaddewo nga escape goat oba just ye bamutaddewo okubuzabuza nengo omuntu eyakikola okusinziira ku Fred Rumbuye yagamba nti Muhoozi Kainerugaba ye yavaayo n'akabasanya omukyalo oyo Sheebah Karungi naye olw'embeera y'obulamu bwe tasobola kikola era n'omukulu amanyiddwa nga Andrew Mwenda yavaayo ku mukutu gwe ogwa Twitter na posting awo n'akakasa Sheebah vaayo osobola kubanga oyogera eyabikola olw'ensonga nti nja kuwa security kukume teri kye bagenda kutuusaako byonna byonna ng'olabira ddala bipange naye ng'omukyala ye Sheebah Karungi yasirika naye ng'ate ayisizzaawo mulanga gwe okulaga nti waliwo omusirusiru eyavaayo n'agezaako omukolako ogw'obuliisa maanyi era mu mbeera eyo abantu abasinga bavuddeyo ne balabira ddala nga bituufu ababiri bano buli omu yali mu lukwe lw'okutuusa ku mukyalo oyo ogw'obuliisa maanyi olw'ensonga nti ate mu ggwanga mulimu abasajja bangi ab'ebitiibwa kubanga ne social media yavaayo ku neegamba Gilbert Bukenya kuba naye bamususpectinga naye ate weewunye okusinziira ku ye ffenna tumanyi nti alabika si ye yakirimu omukulu oyo Gilbert Bukenya era ogendo kizuula nti ye teyawa media matu naye ate ababiri bano Muhoozi ne Mwenda mwatu ate bo ensonga bagifulidde ddala eri serious omukulu Andrew Mwenda atalabikanga nako ku anikati mwatu ate yalabise ng'era ayogera ebintu byebyo ebitakwatagana so kino kyanyizizza nnyo abakyala naddala mu ggwanga erya Uganda okulabira ddala nga abantu bano beefudde ekitagasa mu ggwanga ate beefudde nti olw'okuba balina obuyinza basobola okukola buli kye baagala so ebintu ng'ebyo byebyo ebimu ku bizuuse osobola okumpa endowoozayo ku nsonga eno naawe naye nga ku PROJOURN media nagambye vidiyo giwe like tusobola okubanga tukuwa updates endala ezigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda.